Kampuliriza omulungi nkwaniriza mu katabo kaffe Zinunula Omunaku. Katono nnyo okujjukiza we twakoma mu ssola yaffe yayita munnange nga twolekedde okuva ewa kitange kijjo. Era mu kkubo omwo mwe twamalira ddala ennaku ezaawera nga tujja tutaataagana weewaawo n'okubeera nga tuyita mu bizibu ebyali biteebeereka. Wuuyo tumeganyeeko n'embogo, tugiwolekanyizaako n'omusambwa, era bwe tutyo ne tusisinkana ne ku mpologoma. Naye nga tumaze okuwona embogo, munnange katwongere mu maaso okumanya biki ebyaddirira. Nkwaniriza mu ssola yaffe ey'omunaana. Mu nsi ya Kabaka Nyerere bazisomba Bulyambwa. Bwe twamala okuwona embogo ne tusisinkana abasajja basatu ne tugenda nabo, era ne batunyumiza bingi ku nsi Bulyambwa. Abantu b'omu nsi eyo gye twayingirira akawungeezi baali ba kisa kingi bulala, anti buli we twatuukanga nga batuwa emmere ya buwa era nga batulagirira n'emigiini egy'okusulamu. Nga wayiseewo ennaku nga 5 bukya tutuuka mu Bulyambwa, twali tutambulatambula awo kumpi n'omugiini mwe twali tusula, ne tugwa mu tteeka ly'omwami Ndoddooti. E Bulyambwa abaami baayo nga balina obuyinza bwa kitalo obungi, buli omu ng'ali kumpi kuba kyetwala era abalala nga bakyewaggula ddala, mu bo nga Ndoddooti yakulembera. Twagwa bwe tuti mu tteeka lye. Twali tuyitaayita ne tugguka mu kkubo eryayitanga emmanjuwe, ate nga yateekawo dda etteeka nti tewabanga omuntu omugenyi yenna ayita mu kkubo eryo, si kulwa nga mujjiramu abakessi. Okulikukwatiramu ng'ottibwa buttibwa. Ffe olwaliggukamu nga tukaada, kazzi Nabbamba atujjira. Munnange nno Abambowa twabagwamu 5, ng'emikono bagiza gigitawoomera ntungo. Olwo n'empi zituyiseeko nga batukulubbya nga batutuusa mu maaso g'omusigire w'omwami, kubanga omwami yali amaze ennaku nga taliiwo akyadde. Tetwalwa nga tumuumuunya mu musango, ye nno nga tuwoza biki abatalina atusemba. Obujulizi obwasooka bwali bwa mankwetu, ate obwaddirira bwajjula ebigambo bingi lufuubenje ebyatukonjerwa. Omusigire teyabandaaza ng'agutusalira kutumegga, ekibonerezo kya kufa. Ne tumanyira ddala ng'obwaffe bugayyegayye, ekigere kyaffe kitusudde mu matigga ne mu ntatta eno. Ne batutwala mu nkomyo tulindirire olunaku lwe tulitirimbulwako. Mu mbuzeeko gw'omwo twamalamu ennaku 4 bunyaziti, naye zaalinga omwaka. Baatusiba bwe bati, baatufukamiza amatiitiiri ne batuweta ensingo ne baziteeka wakati w'emiti ebiri, ogumu nga guli wansi omulala nga guli waggulu, era mu miti egyo nga mulimu ebikatokato nga toyinza kugolola nsingo nnyo oba okugissa ne bitakufumita. Amaaso buli kiseera nga gatunudde ku ttaka, ne tusiibanga tutyo era ne tusulanga nga tukikijjana okuggyako akaseera akatono ke baatuweweruzangako nga tulya. Omulundi gumu baaleeta gonja ayokya ne bagezaako okumutuvumbika mu matama. Nze yali amunvuubiika mu kamwa ne muluma engalo, n'ayomba nnyo nti, "Empaye eno okujja okunnuma bw'eti." Yamperera okumbonyabonya ennyo ku lunaku lw'okunzitirako nti agenda kusooka kunsalako ekifi ky'ennyama nga ndaba akiryebuuleryebuula obulere ajja abundiise. Nze mu kiseera ekyo nali neesiniddwa nga sikyafaayo ku ngeri gye banaanzitamu, anti nga mpaawo magombe gazza. Baali baakayisaawo olunaku lumu bumu luti nga batuyiye olunyata ku bigere olwatusiikira omwo ekimmommozo ne tujjula okufiira omwo ekituyu, anti nga toyinza kuba mulanga Abambowa ne batakugunya bitoolima bya miggo nti, "Tooganira mwami." Ne beetyotyogira ku ffe ne bakamala, newankubadde nga ffe tetwabalinaako ndibu,
naye ekkonda lye baalina ku myoyo gyabwe lyabagwerako ku ffe. Era waliwo ne kazambi w'ebikolwa ebirala bingi bye baatukola. Ku lunaku olwokuna omwami Doddooti bwe yadda n'alagira tuttibwe mangu mu kkomera bazzeemu enduutu y'abasibe be yajja nabo. Ku makya g'olunaku olwokutaano abambowa ne batulaze eri ettambiro ne tusejjera mpola, naye bwe twatuuka mu masaŋŋanzira omu ku bambowa n'asumulula ensawo yange kazzinga ettu lya mmula wange mwannyinazeko omunaku gwe yansibirira lyasumulukusa edda. Mula asaasaanidde mu nsawo yonna. Bwe yali ajja ebintu kinnakimu Mula n'amusensera mu nnyindo, anti emyasi ne gitta egy'okumukumu, amaziga jjulujjulu, eminyira nnyirinyiri. Munne bwe yamusemberera ati alabe ekimwasimuzza naye nassa okwo. Omumbowa oli yasooka okusumulula ensawo yali yeesangula amaziga Kamulali n'amugenda mu maaso. Naye bwe yayimba okubalagalwa n'okusonsomolwa wamma gwe namusa n'etuuka ku nnyooge. Baalwedda ne bambuuza mbannyonnyole nga bwe guli. Ye munnange Mikolo eyali omwangu okusinga kwe kubaanukula nti, bassebo nno mufudde bufi, anti mujja kubeerera ddala bwe muti okutuusa olukuusiro lulibaggweerako. Gwe kale bwe banaaba bamaze okututta ani alibanogera omukuuduulu ogulibasawula? Omumbowa owookubiri n'aboggola nti, sirika era mutuvumule mangu mwe bakali bulogo, si kulwa nga tubattira wano. N'asemberera Mikolo ng'agaludde effumu lye. Nze kwe kuseka nga so nsesa luggumuggumu ne mmugamba nti, olowooza bw'onootuttira wano kinaaleetawo njawulo ki? Eri gye tugenda kufa, ne wano tujja kufa. Kale mututtire wano, anti mpaawo magombe gazza. Munaaba mutuwonyezza na lugendo okufa nga tukooye. Ko Mikolo nti, mbadde wuuyo wagolodde dda n'effumu, olinda kyatannanfumita olwange luggwe. Kyokka jjukira nti okututtira wano oba eri gye mututwala tekijja kubawonya. Ompuliriza omulungi, nzikiriza tukomaawo. Tunaatandikirawo ne twongera okumanya biki ebyaddirira. Akuume atakumira mpeera.